Amannya gange nze Akidde Wasswa Charles, nga nina emyaka 14. Taata wange yafa mu 2018. Nali ndi mu P3, era awo we natandikira okweweerera. Maama wange ye Koscovia, era nga y'embeera eno enyiga. Kale mbadde nsaba ku buyambi. Maama talina nfuna, era nze wano nze abadde alabirira ekyeggulo, ekimisana, tutenkanya embeera ne tubeerawo. Maama mulwadde wa mugongo, kulima tasobola, alina ekizibu ekyo. Nina obulwadde bwe buteera omulinnya n'akankana, oluusi n'agwa wansi, era nenoonya sente zimutwala mu ddwaliro, oluusi neewola. N'ekizibu kyensanga, nyinza okugenda nenkolera omuntu n'atansasula, nensawo ekisambo oli namukozesa n'atansasula. N'ekirala, nyinza okutema emiti gyange egyo nenkola amanda wali eri, nenjokya amanda nensobola okwebezaawo mu ngeri ekyo. Kizibu kyensaba munange omuntu asobola okunyamba nampeerera. Mpulira njagala okusoma, naye obusobozi bunkalubiridde. Nsaba ku buyambi bwammwe ali eyo yenna. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.